Gwembuza mama angolechi. Tukubila kwa kubili munda. Hata mwasi musajia uunji. Musajia uizo kuba ate wajia. Umuko baganya. Tutandisa na kuwabula kwa mama. Kubaganya musajia. Toguba musajia. Muso vyomu. Yada sobeza. Tikuwe mwono sika nako onyise nyo mnande. Kubanga wasomo kunyiga. Mnande mnyiga. Mwabana venda kuzino mnyiga. Nonyigo kubanga. Abana venda kuzino mnyiga. Nosiba kufuru wagulu ne wansi. Kala njimbo uli mnyivu. No mlagina. Chegeza kwa mnyivu kwa. Ugenda kenda uli mkwano kwa ya joku mnyigulula. Gojiro siba kufuru wansi. Mkwano kwa ya mnyigulula. Black Gem Pictures. Ewe tandi solo. Black Gem Pictures presents Tincha Avenue. Ateka sito ulira kasanya razi ni Black Gem omanyira umugogwa cinema. Ladies and gentlemen. Tole kede chitundu chafe echokuna. Mission Impossible chitundu echokuna. Songa te kusane kugamanti. Tugenda kuba tuongereza ako wetu akoma ku another world. Ladies and gentlemen, don't forget to subscribe, like, and comment and share. Songa te tali njogere jisange kudembe movies YouTube channel. Ayagala okulaba bi Nigeria bye njogere agenda ku vije Joshke Filimuzi ku YouTube, TikTok, ne Telegram. Episode 4 Mission Impossible jetuolekede. Twaga kumanya bigwera wa bigwera wa wano ku Black Gem tujja kubanga tukuwa filimu tubusewo na kulumulu oka. Kukuwa katundu akaba kadako. Kati muna ngenga tuge na musonga zinu. Yagalo leme kukwe kachintu chona. Olivia, wajia mfumbo, wafuka mchafu. Nebuze, wajia mfumbo na ufuka nagawa. Chichibuzi buchi. Mama nze kula bandi muyonjo nkuta yecha na mkaka unane wanyiri ya no msajja nze sima ncha mtambuza. Omusajja oyo mfumbire mmere. Iyo naza afumba. Kekela mulambo. Simula wosi ya afumba. Zemani abasajja nambe singa. Olaba abo bajoshi. Olaba abo jebaba fumbide. Bagala nyemere abakazi babo jebaba fumbide. Yakukolera emirimu gyonna. Okitegeera. Fuma n'agende wannaweeteme. Naye ate singa ogaana okufumba jagende wannabaateme. Abaateme amala okunfumbira ekyo nkyamufumbire n'ekyekiro omusajja aligwa. Mama nze gw'olaba byonna mbikola nga biyina okubeera. Ensobi eri gy'olowooza nti ensobi. Gwe muli olowooza olina nsobi gye wakola gye yamuleetera okulegenda. Ebyo mwe banambulira. Kubanga ezo ensobi. Olina kukola ki? Mbuza mama nkoleki. Gwe mbuza mama nkoleki vamu ebyo ebyokwekwasa ebitategeerekeka. Sajja oyinza okuba ate bwajja omugobaganya. Oyinza okuba omusajja omugoba nga wasibayo kufuula ekyennamukaaka. Nsobi omwo. Yadde ali mu nsobi. Gwe bw'ono osigalako. Nyiza fesi tonyiza gundi. Munange munyiiga mu abaana b'enda muzino munyiiga. N'onyiiga okuba ku mande mpaka. Abaana munyiiga n'osiba waggulu mande mpaka ku Tuesday. Eya wiki eddako ng'okyanyiigidde musajja. Oli mukwano gwe yajja okumunyiigulula. Ekitegeeza oba omusindiseri munaye bamunyiigulule. Nga sinnatwala kutalo. Ate by the way bakazi bannankamba bbireko Oba ate bwe nnamuteeka mukyalo. Omusajja niw'aba anyiize n'omugamba nze jangu oyingira amakaago. Wallahi essanyu ligenda kudda. Afo kaffe ng'abakyala. So temunyiiga kusiba kufulu. Kufulu gisibe ku mumwa gwako. Ebyo bituufu kuba kati olabi panzi. Tulaba firimu. Ndabanga nye kugamba ni nasibi okola. Nye mtu fengiri nze ndabanga inabiyo somi ya umusajja ono. Heni malendu situwe. Nze siremele kwa. Njaka umanyi siremele. Ha. Irazi ni nsonga kenzi. Mchala kawali ya galongi. Kati mama luachi tumulemela kutumule kenzi tugene mchala. Ule kamusajja. Oli musiru. Oyagale kamusajja oba oyagala tereza bufumu. Kawakale. He? Chicho singo kwa. Uyakala chiku vyona. Nwane kulaba nga msajja kumugoba. Tugobe msajja. Ano kwa mkwalire. Mkwano kwa mwejovwane. Kulaba nga msajja. Ubu msajja atuule mmaka. Mama abana. Abana bao. Abana gwe wabazali. Chitegezo msajja kutu wana na akomao. Nabana bao. Kwa katuwe kutaka kuwele zanti wa msajja osinga akomao abano boba kuziza bulunzi. Zari. Wamuzadde umusajja. Ano musajja omulala mukuru. Nigo yagalozala abaana ate musajja mulala ababa kuza. Ogenze mundanga makaka. Kati munanga wogenda. Kitadde kubanga omusajja yaye. Ndoza Julia ajja. Ogenda okugenda. Kati wonobo olwokubanga onayenze. Jola gamberera.
Ugenda kuva wano yayenze ku mkwano ane nawe rono onyeye eri nijula kechitegeza uina yu mkazi gogendo kabya ngoze mu kifo kyoli irufa na nengo oli yako gano na magezi ga mama makulu muko chovola abanze nyumira nyoko ge binejeya ne bina Uganda kuba basiga abazanya ku life stories za fe nikati akwamani akwamani mazima dala akwamani owo bazungu kale bitu chanza ne nange byokwigera bitono. Eh, mane haste na tu igirizo obukodyo bw'okubba. Oyingira banki ekyo kyokola. So ne tulekawo ebitu gasa. Ladies and gentlemen. Kati ono omukulu ng'akyaza mutabani we. Zende mwana ndikiria justi waneno okitegeera. Buli kimu bwekityo bwekityo. Ennaku zino. Tata nkimanyi. Tufoka musajja wa university mpya gavira ku university. Musajja wa university. Zinyo. Omanyi bakaita kasozi olwokuba makerere gye tusinga okumanya atenga eri kasozi. Oli ku kasozi. Nali nkimanyi ojja kubeera bwoti. Nze nakuluuta kungaolwedde ogenda kubeera ku university mwana wange. Singa nage twandaba natobere n'obwesigwa. Olaba? Mpangaliza wano. Bwesigwa bwe bumpangazizza era nange kye njagala obeere nakyo. Otugenda tandika kubeera naye mbadde saagala kujja kuleeta wano. Kati tugenda tandika kubeera wano. Ana abavubuka mbamanya abali. Abavubuka mmwe temutudde temuteredde. Nange taata. Walemezaamu walemezaamu. Nenge nijo waliwa na abaana ba mukama wange waliwa abaana abawala na abagundi. Kati abaana abobuwala abali wane wa mukama wa. Kikwata mu mutwe. Kibuli yange byagala biyite buyise ku mutwe. Oli. Njagala obe mwegendereza. Ebisigadde bikole bulungi. Naye okubemanyiza. Ebisigadde kola bulungi. Ddala. Naye ekintu kube sinisirizaako manyo kirabire ddala kyesonyiwe. Njakirowooza ku taata. Ebyo biri mu mutima gwe. Mbawe ebitiibwa byabwe nawe njagala obawe ebitiibwa byabwe. Nga we mbawe ebitiibwa nawe bawe ebitiibwa. Era ngenda kwogera ne mukama wange. Nja kwogera ne mukama wange. Ngino madamu mukazi mu. Bano bali okay basobola otukkiza entubeera wano. Wano tujja kukandika okwo. Tutandika okusula mu kayumba kange ako mu nsula muna. Birabira nga bakozeeyo kusomera. Naye oba ozaayo kusomera. Ojjukire nga gye twava. Gye twava kintu kikulu nnyo. Tuli banaku. Tata sola biera bidebyo. Tata sola biera. Kubanga era byenkolera ndabike nga nkyusa embeera. Sola biera biera. Naye bali ndo kukwata ngo. Bali ndi ku university. Tata omuntu ali ku university. Yenga lugi eri ndi bocha kuba obuggo. Si kya kuba obuggo. Lyeri nali siraba bituufu. Ngo ngambe ekituufu n'enkola eki kya mekata. Tokola nga biri byomwakola nga mbute byokuntawanya. Nga wantawanya kyana gwe. Sumba mba ndya nti ate wuyo. Kimbi biri wuli ali ku mbuzi ya gundi simanyi. Njagala tubere bantu bakulu. Njagala tubi bantu bakulu. Munzijukize yali mu comment section naga ne Joshua yongeramu ebibyo. Original si bwe batwe bayogera mukazi munnange. Deka nkola omulimu gwange. Nze ni mukulu kyusa bigambo. Bali bogera lucheina. Nze mbitadde mu Luganda. Kati gwe olucheina olumanyi. Gino olaba original. Eri kudembe movies. Kati munnaye musajja mukulu yaletse mutabani we. Bajje babeere wano mugana amaka. Kati senkulu ali wano atudde abala bitabo. Adai. Esata. Olieno. Oli tata, oli mama. Obe bintu bino byachuka ddi. Jo, ye baba. Muli mutia. Muli mutie eno. Uli bulungi. Atuli kiria mama, te wali watuluma da watusiwa. Ah. Je mama, tugeza ko pola pola. Pola pola mama ngawo bimanyi. Ndere na kuzo yatuka. Ebiye mirimu we bityo. Ah. Mwambe de kola mu mama. Nakati tata pansubire. Ah. Sibiye mpulira wano. Sibitu. Kampulie muna, kasuwe muna impuli la ngambo. Sibi ya dala. Mabichi ma. Mama, obusongo butono obu. Mama, Olivia na kuleta ata mbuno obusongo butono. Sibu kuyibu no obusongo butono. Obu, mpukutari ngu mama. Na kuleta. Temuli tata, temuli. Butono dala. Butono dala, nkulaba butono dala obu. Ekiwa nebuza no fumitano na wali. Butono. A mukulu olaba. Obuntungo obweranga bubiso obutono. Obuntu obunyiji obwiso obutono muna. Ati mwazaalibwa kusima. Kati olulala oba olaba ng'ekyokusima wano na wali sikikulu. Teweekweka. Kati sitegedde oba mama ali ku saidi ki. Oba ze kudala.
Aringi zako sikulanga mwalawa mwulira. Ndiyo. Akalambo kati olaba. Mwakama ni kanukano kenda nzenako. Kanukalamu kaka toke nzenako. Nze? Nakabali. Nzugule wa nakabali ga. Ye, nakenda. Nakajabali. Kale si tichari chigende. Kale tichari nyo chama nyinera mnai. Nagateka uo mwana na akulachi. Mbele yunga na uo juli mkutamu. Ngele na uo gizi nubitamu. Ngele kugira mafunye momo. Afuna olubuta ate. Zenai tata yatubirira. Natutereza. Naja nayogera mu nsonga za fentu zitereza. Neza obulungi nyo ne sezala wo. Nera yagenda ogira. Erono. Nachuli bulungi. Ono yagenda ogira bwati nga ngensonga ziteredde. Olivia ekirira mu ngi. Kitufu kyo mama, Olivia ali ayambadde galubindi. Sijukira bulungi. Kati Olivia. Ne bintu bino abira babulala. Ekyali bufu. Amanya mwesimu, urasola kulaba ekini. Olaba mama. Sibu ni tiwalabi. Usubulu kulaba muyembe, kumbe si muyembe. Ngeyo apo. Hii. Kati mchana wangu. Kupanga nori edaba riba alaba muenge, ninga yanyo muna anasi. Na waka mbogo muna anasi. Kati ye, chiasanga nalaba. Kati ye mchana wangu. Kwa nyonyonyonyo. Ayinzo kupa eche ya alaba chila, ye naluoza bilana. Linga tekwari chari wo. Mchimwa. Ndaba. Kati ntege denso viwe. Kwa kuwa mwala wangu. Mwala wangu ya labi kaya liko ubuzibu. Ni kachitaka jengendo kukula. Kato mai? Deka ngende. Mishoni yange. Kangende ntandike mishoni yange neno Olivia tujimalizi. Gwe sima. Echikondo nyeza gwe tebako. Nazani ibadu. Nyimba zaba gundi. Yeah, ladies and gentlemen, yokute waguru. Mission impossible, tuwaga kumanya, tuwaga la kubinyo nyo. Anzi vyote, sakatunyumye muko. Tiangu tunyumye mwala ya iso umulenze. Banange, banange. Ndi gulu njuri yote agwe. Oje wafunde. Kulika yu mnange. Webitambula vija wana. Chichi, mwitambu zaachi. Eda mikono jeje uba, bigere webitone bigende dako. Ete wali nyo chama. Msajja. Nata niko kuda mwevi buzo vatambuziza. Ye mlamu wangu. Mnango li mlamu wangu. Mkazi kati msajja ye baba. Mba. Tebali kunyira kwangu. Nawe. Ulogo zano nabye nyiri. Chiyaji mugambi nguji. Sa okusoma kutambula kutia. By the way. Bitambula bitia vyo kusomeyo. Yeso. Baje rinu kutwala muko speed. Nawe nga umanyiri vya university. Wupo inoteka wama injago inasivu. Hii. Kati umuyaya alaba akasente kajja katono na gambo ba bakama ba muzeyi ba mkwatamu ba muzeyi ye ya mlimu chakwela ku TV nambela ku TV nambela nunke bintu be mpawa kati nambela nga mpuli anjaga kome ya kona mchangwa kaya kago inyua chubila uo ngunyi lila bandange no no lo zano bichevi nye za chai suma koko nambela koko kale mchero jaga nyo ni manye ya makeup jaga nyo makeup nambela uo ni soma soma muko ni jika ila mbela unembi somela koko YouTube kwa Mpula mpula, wempu mula mnengenda kublaka jie mnenda filimu za awe. Nebi hawa filimu. Uzikone kuvije joshike filimu zi wali eriki kubi Nigeria. Sime ninyo kwa mbili kenti visi mbiize mi mpale ndibiga mbiize. Hatu muna ingeri jendi niti nchaiga make up oyu. Mkula wa filimu. Magalo kamara vitia. Kumango wa filimu oyu. Ayagala kula mabwa. Mwaimu filimu. Mpula mpula. Oli avira no gubwa no gazi sifa nange kati ugenda agenda kuyita kenkeera. Sifa batambuze ebigere abazanyi ba filimu. Jula yao ba. Gozo kula ba tutisa. Atugena kuja iyo mu Jula yao. Cho ona bo gezo tumenze mu bere wona. Bana inga mba mpapye kati ato de yo kusomera tenzire mu. Yo bere ali tana janga tabirawo. Banange kati nabana abo bulenzo rusi mbasasire. Hii, katibuno bambi, awuli anga tukoyunga, nengu wa mwalu ni mnange ya tade uleini. Hii, choka tata ya mugamba antinabu, balaba nyiga mnyizi, tosima hili inga. Anda, no problem. Najuki la tata ya mugamba, neewa programu ya mangu hao, sikula, nengu era mnange. Nikulu gana simbi, kula gana weri, atebo nabana.
come to New York, smiling a cagao, raising the queen of us. Oh, my God. Atana subscribing wobo kola chimkwano. Aka pesa subscribe tokala banange. Gwe. Sibya mpaka ne era kale subscribing atoloze sukawo. Ekitundu ekyokutaana ate tugenda kirinda. Buterevu next week. Just